nowe nyini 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 ngina soka nsabe yanko yasini ya njulida abantu ababuze nako naam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu amanya nga omukulisani wa banyanjo de pa wa mchapa jini enterprises nze nongwa mukowe ilio kutunda elamba njulida oba nesoso waza products kumitendele jenja ulo nebo unyomero wenja ulo ekintu kyaffe kigenda kubeera kyangu nnyo ekisookera ddala njagala okutegeeza abale ba Delta TV nti abaana ayina kuba nga ava mu nasare mpaka mu senior 6 omuzadde tokuba tofumba ddoboozi gwe kyekyamannyo ky'oba okola oli waddembe okukwata essimu gwe n'okuba n'omwana n'addamu ebibuuzo oba muyinza okugatta obwongo omuzadde n'omwana oba famire ne muddamu ekibuuzo kasita temugwa omanyi kibinyoko amuli kanywa ne mugwa ekigo kiwulika mangu so ngenda kubamba buuza ebibuuzo products ziri wano nenga njagala okubiriza abalabi ba Bukedde TV moso abaana twakomyewo tuli mu holiday nenga abaana twaze n'ebizibu bingi njaka okubiriza abaana nti wobeeyo n'abanga okozesa sabuni wa lanzo sabuni eno mulungi nti ali mbiti bitaano tumina mu antibacteria oyo kalwanyisako tumina mu high school menthol oyo nga aweza olusuna ddala obona abye nga bugu mulingi agula spores obo tulibwa olususu n'obanga olya bulungi tulina vanilla and raspberry oyo mulungi ava mu nkenene then tuwawo ne bubble blue ezo size I mean ezo flavors tano bana ebibuuzo bivaawo sigenda kubuuza byamaanyi nnyo naye obeereeyo making a sure bato ina kitole kya lanzo uliriza nnyo tega okutu njagala okubiriza omulabi wa Bukedde sorry Delta TV sorry munsonyiwe nti fetu ina sabuni feka omuti kubaita jama jamo oyo no sabuni afuse nsonga mu kibuga era tumuina mu biti bibiri cream ne white tasebuka tajebenera ne bomwera bila tapu oba mu bafu to chikola kigenderere olabe kiki kitegeeza ne bubanga kikusima tuse no mwera tajja ku disappointing atenga amuka ye nsonga chitweka kone kigamo nti povu mingi povu mingi kitegeeza kumuka kiri mu Luswahili. Yes, kakati eyo item namba 2 omwana ngogena kusomero oba antu ona woli ngo ina byokozesa jukira nti owana byene sabuni owa lanzo katiweza ne sabuni owa jama. Boveyo abakulira program eno okoma mu mutwe. Product esoka obo mugongo gwa Chapa General Enterprises ya Prestige Margarine. Prestige Margarine yesiyaje wensanji zino kuteka ku migati, akola donuts, okola mandazi, okola dadis. Okola samosa, obakinga migati, okola cakes. Menye chinde kechi bobanga uli mchintu cha kubakinga nga wetaga margarine. Prestige margarine ya nambemu. Fefeka. I repeat. Fefeka awaina margarine alimu vanilla flavor. Eno guo mtu wali yungo bakinga. Oke keze vitu nishena mbitano kubuli chukumi. Kwa kwesa prestige. Nadala alimu vanilla flavor. So bobele yu kukendo ugamendi njagala enhanced with the vanilla flavor. Baje mkulaga wengo mungula. Kati alimu size zino wa manga. Mpuliriza ali msaizi zino wa manga jukira container yafe efana nayo ka ya nsonda meka nya nya endala margarines endala container sizi manye nenze manye yafe ya nsonda meka nya no tujina mu 250 grams tujina mu 500 grams tujina mu 1 kilo ne 10 kilo eri ya be omuntu abekinga kanziremu prestige margarine siyaje wensanji zino omulungi okuzama ali mu grams 2.5 ali mu grams 5 alimu kiremu, alimu kilo 10. Ezo kilo 10, walwe boxi, yoyojola wa screen, walwe na akarobo, wa bucket. So, omuntu wali omulabi wa Delta TV, nkwe gaide we gaide zibu, wagena muduka, mugame nti mpa prestige margarine, wawasi aje aliko. Tuo zengo ye, ngoli kusomero, owa waka, omuizi, ngokwesa toss. Toso ya alimu vika visatu, tumina mu bright, tumina mu aloe vera, tosi netubera na ye ngatera aline mu Genton Fabrics. That is gentle or blue. Ngambye bikabi meka, bikabi satu. Tumuina mu white, nga oyo wa bright, netubera na ye mu white, nga aloe vera, netubera na ye mu blue, Genton Fabrics. Njagala okubajukiza nti fefe ka abalese mmere takwasa masanda. Mudachika satu ofumba naulia. Abayizi joli yonna jukira and this is crunch and crispy. Chitegeza chinti kampu anchi impu anchi. Ogafumba muda chika satu. Nebo ogena kukapaketi kunukulika kakambo. Boil, season, stay, enjoy. Chitegezaji. Chamusa, teka maza ageseze. Tulura mazi. Teka mwechirungo, chivaita season. Koroga, oba stay.
Enjoy, chitekeza tani kakulia, sky is the limit. Mpaka jona akoma, nenga nkujukizanti, muda chika satu zoka, obo tegese, obo tesetese nala nodozi, noli ya newenuguna. Omuntu wali yuli mujamu, bila ni paketi ya nala instant nodozi, ovengo meketa. Kwa zinga bagia. Omuntu wali yao solo vinga bitabo, obo bala numbers, kola chi. So tukina kwa natubu sebi buzo kufambi ntungevyo. Ngendo kwa ngamba njuli ya ne products endala wawo za tuina. Nenga, abachapa jino enterprises tu hafu de ugototia. Totia bank slip you na however big it can be, we can always handle. Thank you. Agenda so kan sabe producer tutele namba ya simu ku screen yao. Then tutandiko kufuna kubakubi tulabe. Yeka li singamba de waka. Oinzo kudayo. Oinzo kudayo no malano da. Nenga bambi abalabi ba Delta TV mbajuki zanti genda kuduka liyo na. Bobe bintu ino wa mango vila vidi. Kwa gamba mpasa buni anabo waba prestige. Mutajia chima ya antilanzo. Kati guma nyenti alimbika vitano. Mulimu antibacteria, vanilla and raspberry. Mulimu ice cool, menthol. Mulimu coconut and shea butter. Mulimu bubble blue. Ezo flavor tan. Echitole chwe la bulunji grams vividi. Ate echitole china fragrance enunji. Abantu bako water letters. Novayo. Chidi echi gambo umeya. Tulinye ba umeya. Fragrance kaba kawo. Mwenye olinyo anyumbe. Fragrance kaba kawo. Echindu chona sabuni umurunjo. Ino kuva mu kinabiro ngo unye kinabiro. Tofayo. Fragrance jobolonzo waka woko bolonze nenga. Lanzo. Bathing soap ya chukutu sako. Akole baba prestige. Tujagena masa ya tukujuki zenti. Jama. Jama wafe sabuni omuti. Gwera kilo. Ato wa white. Bamusavise mkavira. Kaliko wa pinkish. Obolu miokilivu. Then wa white wa cream era kavero kaka kuliko ya chitakataka fetukula gachichi natural omuntu agenze mu supermarket duka kiosk mugwanga onango nonye mtu wa prestige jukira ndi bafe bili halali era ne halali simbo sebo mkama wange kweli ate natural fe information tujikuwa togula buguzi product kuduka kwata nala noodles somako manyenti chintu chintu te ingredients ziliko chi kuliko ngano kuliko bintu bingi baba kolede nenga feche tusoko kola tukulaga information buli product ya fe chuse mabega oba mumbirizo oba wa expired date zibako arene chirala tukulaga chicho guze ingredients ziliko mwache muita content sebo sebo mkamwana kale goe nali kudeta TV ogeno kusinzira okube simu ola osobola okulaba ngo wangu la school fees tukulete domo kisaguno nga tugamba nti abachapa jeneta prizes basimi ne bagamba tugenda kwatizaako omuntu yenna na abasobola dokola chi okuwangula gwe kola chintu chimu kube simu edini jokiririzamu kwate kitabe ekyo jokiririzamu osigira bulungi osabe atoberengo listed kwange kibuzo olusi chiku chigena ne chikube chigondo gambo banzi naliachi nenga tochimanyi nja kubirizera na abalabi wa Delta TV nti abana ngabade ko somero eri akagambo ke bakoyesa nti apeta obaba kya mufumba Yesu bila mufumba nyo gena muduka nonyo mzigo ogwafe baguita kasuku tuinayo tili ne kasuku omzigo ogo ogusanusa noteka mu birungo byagala obunza ali ne bintu byenja uro oranges oba lemon obanga gunya kawo akalunji no guteka mu kesi hivyo kulia nubango jako noteka mumele kwanga amasomero bambi basi ikaneda tebatu kwa kumutindo kwa restaurant uba waka so kwa aliyo mlewa Delta TV uwa ya galu umana wa TVU TV uwala vikebulu nji na noloza nitobata lina kusomero mkoso mzigo kwa kasuko batili agena kola peto mlo nji na chilala omuntu alia waka abantu walu umanyo uwe na gendo kulie mmele chankola uvi na esa ina cha chikole nene bagamba monsonyo na zenzi kuse era nanywa kubunye juice gwe bampe mmere sajirya nga buta singa supu obunji nagamba ino si mmere bwe sirwa alenja funa ebizibu so aliye yongola wa Delta TV jukira nti omuntu bobo yagala kulya mmere nga nsike sinsike koze saputo wa rinsan rina sunflower oil tuchisirisa ntugamba rinsan naye nga ali cholesterol free ate fe bintu ebya fe chenna gambe tukulaga na masa because this 100% pure fortified edible sunflower oil ne tukulaga pa moliki oba buli tondo amasavu agalimu minimo tuino kubanga tuguza mulamu oguza mulamu yati omuntu ali do bulungi ate ne yonja so fe abachapa generator prices boto mu mtu ene ne tuwa tukola che omuyiza ali eyo tudde kusomero ne njagala kulaga nti fuba nnyo watu wali nala nodos zigena kulokola obudde omwana obeera olowooza bulungi omwana bambi amala obudde mu kantini ne mu line mmere nga anoonya ki mmere ne bwoba ne nala nodos funa mazzi gocha obenga weyagala kale kasoka tufuna omukubi ali ku simu
Hello. Hello. Amanya ne dobozi. Hello. Hello. Yes. Amanya ne dobozi ani. My name is Luiga Maria Goyeti. Ani? Luiga. Luigo Somirawa. My name is Luiga Maria Goyeti. Yes, Nkuli Debulungi. Osomera Maria Goyeti. Global Junior School, Michiana. Okay, olimu class chi? Primary 4. Primary 4. Njogede koko bintu bisatu, sabuni anava, sabuni ayoza, ne njogeda neku margarine. Njagalo ntege kere kesi ngongamba mo. Kesi yange, sabuni pamuita wati kwengendo teka mu, sabuni ayoza wati, ne chengendo teka mbujo wako mgati, wachita wachiti. You're not clear. Ndi very clear, loud and clear, okay? Yes. Ngambie, ohulia bulungi Oluganda? Yes. Njagalo ntegekere kesi yo mudachike mu babiri ngombuli ya mukesi yangenda teka mu sabuni anaba bamuita bwebati lanzo sabuni ayoza ngenda teka mu kala bweti bamuita bwebati top bright sabuni ayoza owe muti jama aha kati ombuli de margarine ngenda teka mu ngenda teka mu container ya size bweti 1 kilogram. Yachi, margarine mamitani. Prestige. Very good. Ebuza abise, as simple as that. Bana yoye muwanguzi wa first. Ose, Luigani, Maria Goretti. Luiga Maria Goretti. Yes, Maria Goretti. Aso kuangura. Tufuno mkubi omulala. Babi wa the bride. Yes. Bale mkubama masimu, muangule. Hello. Hello. Bambi zukuka. My name is Kamoga Alpha. Kamoga Alpha. Yes. What's the name of your school? I'm from Cheka Grammar Junior School. Cheka Grammar Junior School. In which class are you? Primary 6. Primary 6, that's very good. Now, can I ask you a question? Yes. If I have 2,000 grams of Jama soap, yes. How many bars of 1 kilogram can I get? 2,002. Very good. Echibuza achise. Bade ndi wala. Echibuza achise. Kamoga. Kamoga wa Chireka Junior Grammar. So, bana ye avalaiba Delta TV. Abanguzi afalaido. Tufunya abanguzi babiri. Babiri. Ya sukao mkugaba. Kena maso natuwa buulira. Na inga njagalu kubiriza. Avalaiba Delta TV. Tuina emede. Ensanji zineaze katali. Bajita Nala Instant Noodles. Gena muduka onawoli. Echigambo changu nyo. Packet yefana yoka, NALA, instant noodles. This is the chicken flavor so far on the market. Genda ojigule, ebei nunji, because 570 grams so far, neenga togena kwe jusa. It is very tasty, crunchy and crispy. Jango gule, unawo genzi kwa gami, mpano noodles haba prestige, buwa jachimanya o ya gara nala. Neengo muti naba wangu de, bank slip ino kuwanga, eri authentic, ino kujene school sachula, iraganti yegwe. Then not a bank slip. Top fire an amount. Fetuja kwa natucha handlinga. But the earlier the better. Because next week, tuino kulaga aba wanguzi ba school fees. Sibu chidi? Yeah. Yes, sibu. That means kati tuwagala tuba bategele. Ba wanguzi bafe. Bagi nakuja kujia Delta TV. Yes, wabalita bank slips. Yeah. Then unako tunawa gamba. I think ndoza incha. Mutujo kuleta anga tulese bank slip. Tuteka o deadline. Abantu bade munene babisagira mu. So wabango wangu de making a sure onyeza muganzi raza ekizimbe kiri katwe. Oleto bank slip yo ku Delta TV reception. Bank slip tugenda jifuna tujisasule eberenga nteka teke. Era nkubiriza Luiga yabade Luiga Caroline. No. Maria Goretti wamune Kamoga, yes. Nti omuzadde ina kuolio ulira, chitwale nti chidi serious. Kwa tu obude, jangwa nuku Delta TV, kumuganzi raza ekatwe, leta bank slip, nesa chula yo mwana, chila ganti yeye. Sina chindi na iji anguna ye. Chitufu nyo. Cheche na government, it has to be authentic. Nga chini cha wafunanyi ziwate nga cha dala. Bane tofoji nga, ate tunakuwa, toja kwe sanga, ate gosa suide na wala fees. Sente ze tunakujia kwa. So, jangu nga manyinti oli genuine. Olenga okozechi. Ekintu ekyabaddeoka wala itwade tugaba school fees. Oli olwa ulide somyo ntidi elimu. Yeye yadusi na ita bank slip.
mbwangu munne yakubyanga in the same class in year 4 necha abadeo ye yaduse na government yenze nakoze eki yakubye ne of course record zibao muba ne bu clips buno tudde net playing and tumanyanya eki so tuberenga tuli ba mazima na kwesimbu tugene maso na balabenga bakola eki ngabafunamu awo wa mukisa sigala wa mukisa kadubire kuwabo ngogenzo kuba ngate kuli ya time obipinze obipinze oh. Ango yasine bigambo byebisemba yo eliyo mulabi wa Delta TV nze nja kubiriza mulabi wa Delta TV nti nadala abana tuli mu holiday never very keen ku bintu byokola atejukira nti this is a progressing holiday tuli mu kubuka mu class gena mu class ndala ogena mu second term baba kwade waka jikole nengo koze sebintu bya chapa gen enterprises jukira sabuni wanabyalanzo jukira sabuni wawezeza jama jukira anti sabuni obunga wawezeza toss jukira anti prestige margarine akuli kuchido obo mulio budde bono obo mukozesa jukira anti nala instant nodo zigena kugonjola obudde ate no muzadde awaka jukira anti mbanga eno kumesigiri koze sa solio solio yes chechibiliti then ogulen kabuto kafa karin san obenga bintu bili taratibu family review wedde we wow twebaza omulabi wa Delta TV naye nawo bado sinzide obudde bwebo betubadde tubawadde ndowooza omukisa katugugabye guyise wekumire ku Delta TV ebirungi bikyajja kozesa products za Chapa Gen Enterprises basangibwa mu kikubo Graphic Building Shop number 03 atenga osobola butemenya nogenda butagenda mu kikubo genda ku supermarket ya kulio kumpi obedduka oba store yone kulio kumpi bagament njala products za Prestige Prestige ye mama azala bana basigadde abana gwe mugongo backbone gwe mugongo ye tata yes ye yingi ni yes ate nechirala nja kubiriza abale ba Delta TV ndi muntu enali eyo nga oli mu business oyinza kuja no gamba oja kansome namba ya simu na daya Airtel oyinza kube simu noga mandi masaka ndi jindi njagala kutandika kwanga nsobola ebintu ya mbonji fechirita ba channel partners simu eri 0703 66 3997 bane simu si ya kusaba milimu ne ya business simu ya si ya mulimu ne yachi ya business 0703 66 3997 oba 0703 nkaga mukaga chenda mwenda chenda musambe simu ejikube tutule tuogere ebintu byonga bikutuka ko mbunji nawo bisasanye gwanga lyonna Prestige bwetu bwekola sebo we wao we bali kwakumira ku Delta TV tugamba nti we 10 record daladala birungi bichajja Prestige Majalin Chapa Gen Enterprises bagamba nti bowe bali okuweleza kale katukuelekeleze mpaka encha Wangula's Girlfriends ne Prestige Margarine omulimi wa Delta TV Delta TV Prestige Margarine nga bantu bakutusibwa ko Chapa Gen Enterprises abasangibwa mu kikubo Graphic Building Shop number 3 bakuwadde omukisa okuwangula school fees nate gw'omuyizi lya Nala Instant Noodles ne Prestige Margarine onabe Lanzo Bathing Soap atoyozese Toast Powder sabuni owobuwunga atalaba ku mabala wamu ne Jama Laundry Soap sabuni owekitole asinga ensangi zino olwo wangula school fees toweerabira toilet paper ya Neptune Kappa Glycerin Activity cha solio buto warin sun cooking oil atono nga ye buto ye katalimu masavu gareta mugejo kasuku wamune tele